Mami wangu, thank you so much. Tabiryangako olubuto kalwe kyange to inefuka to obadde ayita ku bantu aduse Dubai yageze mu day to day egulibwamu baana ba accommodation baana abejebera alisuna peyo baana abapataani aguzeye ekipale kiringa ekirimu binene bisitamu ebyo bipale n'abaana ba mobile money tolambu tebesobola ono kuino ne wabaniasi tebasobola byambala. I'm going to go to Dubai. Nibi tababi pia elimwe lina laba sister junior wa mbuida KFC ni yeyambula kita wali mu government.